Yes, mujebaleko bamikwano mugamba mutya kansubire muli bulungi Yesu yeebazibwe mugamba mutya mwenna gye muli gye mutuusaako engalo gyonna gye mukola mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nga mbeebaza byonna bye mukola nga mbeebaza byonna bye mutuusaako engalo mugamba mutya bamikwano gitambula gitya mugyebaleko omanyi muntu bwe batakubuuzaako oba olowooza tebakwagala naye nga tubaagala tunyumirwa nnyo bye mukola tunyumirwa nnyo ebintu byonna bye mukola naddala emirimu gy'okuweereza Katonda kintu kikulu nnyo kintu kya muwendo nnyo mbadde ndi awo ne ŋŋamba lwaki sitandika this thing lwaki sibaako kintu kye ntandika waliwo ekintu kye njagala okutandikako bamikwano ndowooza mujja kukyagala idea eno gifunye recently eŋŋamba lwaki sitandika okuleeta kye bayita to bring people's story to the world kwegamba nkiyite ntya kwegamba nti nga bw'onaagamba nti nagundi oba omuntu yenna alina ekimunyiga ku mutima oba segundi alina ekintu ekimunyiga ku mutima naye abuliddwa engeri gyakiteekawo kimanyibwe afune solutions bagamba ekitali kyogere kizimba ku mwoyo kitegeera mukwano bw'oyogera ekintu you are relieved owulira ng'otowolokosa n'ekirala ofuna options from mitendera egy'enjawulo I wanted to start this nga nkiyite nga interviews naye nga ebiseera I will not reach some people in person nga sijja kusobola kutuukako nga sisobola sijja kubeera mu kifo bw'oba naye ngenda kuteeka enamba yange eyaawo WhatsApp osobola okunsindikira audio oba osobola okuntextinga anything ky'olya ng'oyagala kukyogerako ky'olya ng'oyagala okwogera ky'olya nti njagala oyogere ku kintu kino bwekiti okusinziira ku kino na kino na kino na kino saagala bintu byakuvuma abantu saagala kutankuula ntalo mikwano saagala kuntakuula ntalo naye njagala okuleeta emirembe mu bantu oli naafiiringa comfortable naawulira ng'ali at peace naawulira ng'ali at ease okitegeera mukwano ŋŋamba nti for instance kampa ekyokulabirako tugeze wajjako kyeyo okukola obadde okola ssente zo nga bw'osindika ewaka mu kusindika ssente ewaka emyaka 2 giyiseewo emyaka 3 oba giyiseewo kitegeera mukwano kaakati ogamba anyway nenge gye mpoze emyaka 3 kangendeko mu vacation ndabe ku ssente zange ze naterekera maama oba ze nawasenga wange oba ze nawagundi nabagamba okungulira y'ettaka naye sifunanga anything ekiraga nti nina ku ttaka bintu ng'ebyo kitegeera mukwano kaakati ogenda okudda eka we mwali mubeera yasenguka ogenda okuba ku ssimu nga takwata nakukwata kaakati kyemba njagala nga you give us tetwagala kusaamanya g'abantu nga bintu ebyo mugundi wabula otuwe otugambe nti kino na kino natuuka ewaka ssente zange ne ziba bweziti kwegamba ofune options mu bantu okufuna endowooza z'abantu nti bannange nkoze ntya kwegamba kujja kuba ne section eya comment nga ebibuuzo ebyo biddibwanga mu kwegamba nga tufuna ideas okuva mu bantu ofune ideas z'abantu ze bagamba nti munnange kola kino na kino oba kolanga kino na kino olajja kugamba abeewammwe beesonyiwe ebintu byekolirenga wekka naye ate ne family tuzeetaaga okitegeera mukwano we need family tuzeetaaga kati n'olwekyo njagala your story I want to bring people's story to the world kikiwandeetaaze nsemanye about you about your family about anything you feel that nti bwe mbasoogedde kino mpulya sijja kutereera okitegeera mukwano yes njagala ebintu ng'ebyo tubyogereko tuteese enamba yange awo ku screen ku WhatsApp yes onsindikira n'ekirala give me options waliwo kye tuyita privacy and I don't want to be disclosed kitegeera nekyo tukitegeera nti
ate omulala n'agamba nze I don't mind oba ndi mu katambi basiriye bino terinkwatako. N'ekyo tokyetaaga. Oyinza okuba weetaaga nti bwe makweza audio zange I don't want my own voice to be in, then n'ekyo kisoboka. Okitegeera, I can do listen to the audios, then I do the talking. Nze nenkola talking eba yeetaagisa. Okitegeera mukwano, obanga tokyetaaga. That's it. So kyekyo mukwano, how do you see that ideology? I'm starting it. So if you feel free, or if you feel that no, I should say this, or nze byange byekuumiranga, nekyo si kibi. Nekyo si kibi to keep your things your own way. Nate kyandibadde kirungi you share some things with some people. Kubanga waliwo kye tuyita depression. Osobola okubeera ng'oli so depressed olw'ebirowoozo bingi by'olina. Ate tobeera nnyo kwegamba just bring it out. Just bring it out. Omanyi twasomanga tukyasoma eyo mu ddiini nga tulina kino ekintu ky'okugendanga okwejjusa. Kati nga wagendanga ne wejjusa ebibiiryo byonna by'okoze. Ne bwe wamalanga okwejjusa you felt what we call relieved. Nti otowolokose because oyogedde ebibiiryo owulira nti otowolokose. You have shared something to someone. N'olya ng'otowolokose ate n'ogenda ng'omanyi nkoze ki? Osonyiyiddwa. Kyentegeeza, if you give out yourself n'oyogera ekikuli ku mutima, ebiseera ebisinga otowoloka n'obona kye bayita depression, mental breakdown. Bannange nze ebirowoozo byenzita walalalala, mpolya sijja kubisobola, nze bannange sijja kubitegeera, nze simanya. Ebintu ebyo okitegeera mukwano, olina okusharinga ebintu ebimu n'abantu abalala. Newankubadde wabawo biteetaagisa. Ng'ebyo byo bya mutima munda, n'ogamba Benard bikwase ani Katonda, n'owawa ekisukka, n'ogamba Mukama I need a physical person. Kubanga Mukama gwe sikulaba. First of all, Katonda akolera mu bantu. So n'olwekyo obubisharinga naffe we get what we call kye tuyita mindset. Nesooka tutula ne tulowooza according to the information she has given us or he has given to us, tulina kutandikirawo okumuyamba. Okitegeera? Yes, mikwano. I need comments about what I'm saying right now. Mumbuulire kiki ekitaagisa. Is that okay? Or I just ignore it? Munjebaleko. Baagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, era mbaagaliza birungi byereere. Omukama abankuumire, abanjagalire mu buli kimu kyonna. Abankuumire Yesu oyo. Mubeere mulungi. Mweraba.